kitalo ekyokufa kwa Oulanya, okusasira kwange n'okubagiza kugenda eri famire ye ne mikwano gye n'abo abantu baba badde akwatagana nabo. You know, newankubadde tubadde tutuukiriziganya mu bintu bingi ate ng'ebiseera ebimu obutakkiriziganya bwaffe bubeera fundamental. Tuyinza kujjawo nti Jacob Oulanya alina ebirungi ebimubaddeko, ebirungi ng'ekyewunyisa bangi eky'okuuma obudde. Abadde ng'abeera ku budde, bwe yali speaker nga ndi MP yakuumanga nnyo obudde, era nga bwowulira nti Oulanya yagenda okubeera nga akubiriza olutuula lw'eggwanga nga mwena mufuba okubeera mu budde. You know, abadde nga musajja ali smart, you know, akuba bota ye ne suuti ennungi ennyo, abadde nga musajja wa mulembe, olumu atambulirako ku piki, abadde nga akajuza mu gym, abadde musajja, you know, ali fashionable. Nasooka musinkana nga wabula ebbanga ddene nnyo nyingire ne mbyobufuzi nga 2005 ewa Honorable Kibuule Mukono. Ebiseera ebyo yali mukwano gwange, yalinawo kapate ka mikwano gye ba MPs, ne tunyumyamu naye ng'era musajja musaazisaazi, akuba olwali ganyuma okuwayamu naye, you know, era twafuuka ab'omukwano awo naye. Twaddamu era okusinkana omulundi ogw'okubiri nga wayiseyo ebbanga ddene nga tali ku ludda luli, anange ndi ku ludda luno, you know, nga deputy speaker, nga you know, embeera eri serious okusinga bwe yali ebiseera eby'emabega, nga you know, twogera naye ng'era waliwo akabanga wakati waffe, kuba yalina ababbosi be balina okusanyusa, tokimanyi muntu yenna ayagala okusanyusa Museveni tayagala bamulabe ngali close ne Bobi Wine. Katete nange nga nyina abannayuganda ab'okukiikirira bwe gamba ng'omuntu waba ng'ali ddala ku ludda luli ate olubanyigiriza ennyo, tekisaana te nendabwa nga sikivumirira. So ne twesanga nga waliwo akabanga ako. Oulanya, aw'omulemirembe musajja.